Ebirungo eby'amaanyi mu kuzimba amagumba nga Calcium, Vitamin K, Magnesium bisangibwa ne mu mboga. Ebirungo ebyo biyamba amagumba okubeera amalamu nga magumu era nga tegalumbibwa birwadde by'amagumba. Okulya ennyo emboga kiyamba abakazi abakuliridde mu myaka nga tebakyagenda mu nsonga za kikyala anti zibagumya amagumba gaabwe. Omuntu yenna okukuuma omusaayi gwe nga tegukyukakyuka mu sipiidi gye gutambulirako mu mubiri oba mu mutima kiyite Blood Pressure mu lufuutifuuti, kanya kulya mboga. Potassium asangibwamu ayamba entambuza y'omusaayi mu mubiri okubeera ennungi. Emiwaatwa gy'oku mutima giyite vessels omusaayi mwe guyita gisobola okukola obulungi emirimu gyagyo egy'okutambuza omusaayi singa wettanira ekyokulya kino anti tekiriimu masavu gasobola kugizibikira. Manya by'olya.